Kati Junior tulinga ba agement. Oyo Junior abanga muganda wange, kyova ne bwanvuma sinyiiga. Nti enkya tujja kudda ku ssimu twetonde, twetonderegane. Buli omu asonyiwe munne, naye waliwo ekijja nga kya emergency. Nze nabadde wano, story entuufu eri bweti. Amelia mutwala nga mwannyinaze. Wadde ffe twabadde twesonyiye already ku ssimu. Kati ne wabaawo omuntu omu Junior gwe yakyazizza ku live ye n'anvuma. Kakati Amelia n'ayagala atugattaganye nze n'ani ne Junior. N'ankubira ku ssaawa zaabadde oba 5 oba 4 ku makya n'angamba tulina meeting ku ssaawa 7 ku Afro. Ne mugamba yaaki, n'abiŋŋaana. Ne mugamba, "Kale naye zibeere ssaawa 10 kuba nsooka Ntebe nayo meeting." Nangamba, "Kale nja kukukubira nga zze." Ko nze kale. Ku ssaawa 9 nabadde wano ne ba B2C, twabadde wano. Ankubira n'aŋŋamba ajja. Ko nze kale bw'atuuka ng'onkubira. Ku ssaawa 10 n'antegeeza nti abadde ajja afunye obuki obuzibu, n'abantu abadde baagala okundaba babadde wano nabalese wano. Tusooka ne tutuukayo. In fact nambuuza, "Ggwe oliwa?" N'aŋŋamba, "Nze mbadde ntuuseewo ku Afro." Ne mubuuza, "Nkuweereza emmotoka ekunone?" Kuba yadde tatambudde naki na mmotoka ye. N'aŋŋamba kale, ne mmuweereza emmotoka emukole ki, emunone ku Afro tusisinkagane Ensambya. So nagenze otuukawo nga embeera si nnungi. Kyekyo. Noyogerako naye? Wayogerako naye? Yali tasobola kwogera, naye yayogedde ekigambo kimu, "Badde nfudde." Yes, era yantegedde, naye Amelia agamba nti ye we yatuukiddewo yadde tasobola namutegeera. Yeah. Ati kitegeeza embiranyi ze mubadde nazo, kubeera nakujjako olumu interview emabega ng'ogamba yenna akweyimbamu ojja mulaba kimafiya naawe oba poliisi oba ki, naye nga togenda leka kutira muntu yenna kuliisa anaakubeera ng'akuyisizaamu eggalo. Ogezaako tegeeza mu ekyo. Mwateredde gwe naye? Tetulina buzibu. Nakati ŋŋenda, era mbadde ninze ggwe. Nakati ŋŋendayo mu ddwaliro. Oli mugenda kati? Yayogeddeko naawe, alina bye yakutumyeko oba okugamba oba okwetonda? Yabadde, ah, Junior yeetonda before. Ffenna buli omu yesonyiwa munne before. Yes, before nga nate tebinaana kubeerawo ebyo byonna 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 ebyo. Twekubira amasimu wano ize ize nga bwe kiba bulijjo, kuba si gwe gusoose era nga nvuma, naye tumanyi tukola ki. Ate ekyokubiri, nze Chris sisiba busungu ku llo. Story y'omuntu ngitwala nti yaddala oba ntuufu oba si ntuufu.